olukungana luno minista Aida Nantaba lwasooka kuba lubadde ku ssuula lya primary school ebukoloto e Kayunga. Mukwogerakira abawagizi babategeeza nga babadde mu kujjanjaba ku kitanda Nairobi mu kinyo kubalira poliisi okumufiira omuka bwe yali agenze okuma akaluka muganda we amasitukulo byakakamyu pa NRM gye buvuddeko. Nantaba ategeeza nga batakyalina kyatya kubanga yakomye kukugwantana kati obulamu bwe obusigalirwa kukozesa okulwanirira abanaku abanyagiddwako ebyabwe. Sikyalina kyentya. Sikyalina kyentya kubanga okuba kufa namaze dda okukumbako. Nolwekyo obulamu bwange obusigadde nja kubukozesa. Kituufu abanene bangi abaagala Kayunga fe tufuuke mambo ze mu nsi yaffe ŋŋenda kufa. Nantaba ategeeza nga bwaloopye buli kukikwatako ku ngeri abantu b'ekatulyatunyizibwamu nga teryamufaako. Abasula ebweru nga baalina ebyabwe bangi naye ndoopye tewaliiyo kifaayo. Kaakati ye mubbi omwoyo gwe baleese atukulembere. President, bino by'ebigambo byange. Karangwa nga tavudde mu Kayunga nga mukulembeze NRM egenda kugwa wansi. N'omubaka w'ekyotira mu Paalamenti alina Kasolo Kyeyune asannyalaza ebyentambula mu mbuga nga ayisa mu bivulo mu kutuuza manifesi gyanjalidde abalonzi wamwongera ekisanja okulonda okugumaka okujja. Kasolo ebivula bitandikidde mu byalo ebikola konsitituwensi n'asibira ku kisaawe ky'e Kasambya mu kibuga ky'otira wakubye olukungaana gagadde. Kasolo olukungaana luyingidde mu ngamuzi lwonna mungi w'omuntu nga yegattiddwa ku bannakibiina kya NRM avuganya ku bifo eby'enjawulo. Kasolo asibira n'ekyotira okunuza ebisanja ekirala alyoka butuseka enkulaakulana ey'omugondo. Tewali kubanga bye tukoze birabika mu kisanja kino emyaka etaano bye tukoze ambyulensi twakita. Ate emirimu gisanyadde mu kabuga k'ekinoonyo mpaka omukyala oyolengo akisiddwa okwesimbawo ku kifo kya Bukoto South e Lwengo. Kino kitigi ebigambo okuyitingana nti omubaka omukyala owoolwengo nakabira Gertrude Lubega nga watagenda kwewandiisa olw'ebitabo byo obutaweera bulungi nga yakamaliza okwewandiisa asuubiza aba Bukoto South nekyagenda okusookerako okugatabana ekibiina kya NRM ekibaddemu okwawukana emabega. Nolwekyo ŋŋenda kwongereza bwongereza ate n'ekirala okugatta abantu. Gata abantu kikulu nnyo mulimu mbaddemu okweyuzaayuza okw'ebyobufuzi. Olubayisiza ebivulu mu kabuga k'ekinoni ekisannyalaza ebyentambula. Lubega Ivan Senauli abaagala yina ti Haruna Mugirwa bebakusakiridde Gulen ku Kabuka TV.